omu obulokole bwa muntu omu. N'alyoka agamba mu Yokaana enjiri essula 14:6 nti nze kuba amazima n'obulamu, tewali ajja eri Kitange wabula ng'ayita mu nze omu. Bw'atannalokoka ogenda kwekwasa omuntu gw'olaba nti musumba gundi yakola kino n'ogaana okulokoka, oba mulokole gundi akoze kino gwe n'ogaana okulokoka, osakiredde. Eggulu limaze okusubwa. Tolokoka lwa musumba gundi, tolokoka lwa muweereza gundi, tolokoka lwa mulokole gundi. Lokoka nga ggwe ofune obulamu obutaggwaawo. Lwaki mbyogedde bino? Abantu bangi beekwasa abalokole. Sijja kulokoka kubanga musumba gundi yakola kino, sijja kulokoka kubanga mulokole gundi yakola kino. Olaba bw'osubwa eggulu olwa mulokole gundi, olwa musumba gundi. Kale gwe lokoka, ekyo ky'olaba akolanga kibi kubanga otegedde kibi, gwe jjangu okole ekirungi omulage nti kino kye kiteekeddwa okukolebwa. Gwe lokoka okole ekirungi omukyalenjinge. Naye mugenda kusubwa eggulu nga mwekwasa abalala. Eggulu liyingira bw'omu. Si bangi omuntu akkiriza na mutima gwe. Mutima gwo si fiyanse wo, si mwagalwa wo, saani, si girlfriend wo, si boyfriend wo, si maama wo, si muganda wo, si eggulu ly'omu. Bonna be bwekwasa obeekwasiza bwereere. Era ogenda kulema eggulu ku lunaku lw'omusango balabe nga basimbye mu layini kubanga beenenya. Bali mu layini bayingira ggulu, gwe ng'ogenda mu geyeena ogambe nti kale laba nagaana okulokoka ku lwa gundi. Obulokole bwo Yokaana ekisooka 5:12 alina omwana yalina obulamu, atalina mwana wa Katonda talina bulamu. Baluumi 10:10 omuntu akkiriza na mutima gwe kuba obutuukirivu n'atwala akamwa nti ndokose. Yokaana enjiri ssula 14:6 nze kuba amazima n'obulamu, teri ajja eri Kitange wabula ng'ayise mu nze omu. Ayagala mutima gwe omu. Kati ogenda kulema eggulu olw'okuba weekwasa musumba gundi bye yakola. Ogenda kulema eggulu kubanga weekwasa mulokole gundi byakoze. Yokaana enjiri essula 3:16 Katonda bwe yagala ensi n'okuwaayo n'awaayo omwana we yazaalibwa omu yekka bw'ati, amukkiriza aleme okuzikirwa wabula abeere n'obulamu obutaggwaawo. Weetaaga obulamu obutaggwaawo. Eyo ye viza ekwaniriza mu ggulu.